otawolwa lwasa banange nabatanzi lwasa jamwe kulira mulago nyabula oluvinyolo nabatanzi okuteeka ebifaanani ebiraga nti yabadama zokubanga agattibwa yabadama zokubanga akyaza omusajja mu bazadde bebye nabagamenti bebadde bituufu nti yabadde ashootinga filimu yakali amagwa na lwasa muwangu ddala yagenze y'omu kubasa okuvaayo ne babakanya ebigambo by'omwana omuwala ono amanyikiddwa nga ddala nabatanzi jjukira lwasa aina ekimirimiri ku ddala nabatanzi yamubanja sentensi yamuteekamu ennyingi zatazzamu mwana yagala muzaalemu n'alemagana nalobantu gadi anamuzaalamu ajja musasula lwasa yagenze ku mukutu gw'omutimbagano n'ateekayo nabatanzi n'amujerega n'atuka n'okubanga mugerageranya ku nakyambadde ne kiddawalime okusinziira ku lwasa yapostize ng'abuuza nti mwali mulabyeko ente ente eboggola ng'embwa mulina ekyalo nakyambadde ne kiddawalime oyo ye ekitegeeza nti nabatanzi nte teyinza kuboggola ng'embwa ate lwasa lwasa omugazi kyakukola kyonna kikulu alina okubanga nabatanzi yakuwoomera nnyo n'akusigalamu kubanga ne obanga omugazi akudde kyenkana kibaye toyinza kuwuloga okutuuka ku ekyo omusajja alinga yagudda luno lwa nabatanzi abantu nga babakudde abantu nga baidde sente zaffe naye teri muntu avayo okulaja n'akutuuka ku ekyo naye munnange ate nga munnange bitundu byosinga okwewuunyisa sigamba nti yamugyamu amukiwa nabatanzi yajjamu lwasa wetegeeza okujja muli bantu bakulu onotega kibanoga patia ne bakuwa I'm very sure nabata lwasa yali nabatanze ebintu jona jona jayagala obwo kitegera naye oba yalagala muzala mwana oba kiti lwasa alumiddwa omwoyo emyezi jona nabatanze yagala okudda mu lwasa yadde ekigambo eyabadde nga reaction yabadde kubajjukira lwasa byagamba nabatanze tazaala nabatanze najja kumpewa line byanyola ku program ono agamba nti oyinza otya okugamba omukazi ntazaala nga nayo tolina abaana ko lwasa nyina abaana 13 omanye otambusizaala nabatanzi n'asirika okuva ono n'akipinga silent yazzemu okulabikako ku kitimba lwasa n'akomawo n'amubakali ka video natugamba mbu ye muzira nnyo kubanga mwe bagenda nga kuzi outing nga gundi ani nabatanzi ajja yesibye hijabu ng'ambuzi nga tagaana nsimulabako era bano natusonderako ka video awo mukajjukirako ka video akateeka saasala nga nabatanzi abika feesi ye nga bizibu byere nabatanzi kwe kuvaayo n'agamba why ndowooza naye naga kabunyize ku mawulire n'akwata ebifaanani bya ka video bya show gye badde bashootinga firimu yabwe yakali amagwa n'abiteeka ku mutimbagano alaga nti bamukyalidde bwe yabitadde eyo lwasa y'omu ku abo abasoose okuwakanya nti nabatanzi ayinza kubanga yavudde ku luggya kuba amanyi embeera zamuyitamu yaaye era n'atugamba nti mwali mulabyeko ente eboggola ng'embwa ng'ali ng'ategeeza nti nti erina kuwoloma bwolomi nti moo nene ng'ate lwasa lwasa towummula yadde n'akato naye nategeddeko lwasa lwasa okuva desire lwe yakomyewo lwasa anoonya namba ya desire n'omugole yamusudde ddeeri naye nze mbantu bonna mukazi wa lwasa gwe nsinga okuwa ekitiibwa omukyala Faith kubanga amidisi byonna na lwasa byakola Faith wali atudde ayi taseguka obwo kitegeera kati bizibu naye lwasa weewummuzeeko tusooka atugenda ku bintu ebirala bannange ereka kutubeeza ku ekyo kimu okitegedde ogenda fuma omukazi ogenda mutuusaawa gwotusena okuvuma bw'alinga ente nengaa bannaye ki ekiri wano kale oyo mukulu mwami lwasa yetakkiriza Diana ezira okubanga yafumbiddwa nebakuba ne mbabulidde amazima nti Diana yabadde afumbiddwa it was just a shooting of akali amagwa omuzannyo oguzannya ku bukedde TV as usual kale nze bwasi Emmanuel mwebule nnyo okubanga mutugoberera.